wabada kwa siwa chekeno pia fesisa kampani ya Mona Coatings Mukampala kureshitongala chabia urambuze vya wakabaka Chibuganda Heritage and Tourism Board nali nyakaro agambienti ebigendera vya Omwoleso guno bagala okwongera okugatta abantu basabasajja kabaka kubitongo nebino obukugu basobola okwongera omutindo kuyeba kola kalira yebaziza kampani ya Mona Coatings olwo okuwagira ebintu vya wakabaka nasaba abantu okujja mu bungi okwongera okufuna obukugu obwenjawulo songarachi twaze kumona ko coatings kubanga twafunye tu etundu ligana tuyamba nnyo mu nteekateeka ennungi kubanga twagala abantu basabasajja babeerenga bwetegi kwa Omwoleso guno bakufunamu kitegeeza nti balina okubanga bali secure ng'ebyokwerinda binywevu gulugulu na Uganda mwena abali eyo abatulaba abatuwuliriza abazi batugoberera ebbanga lyonna bakunga era mbakoola okubeera nga mwe muwagira Monaco Coatings kubanga fena tukimanyi nti nno omuntu naye gate ku Buganda Buganda ye yaffe ate naffe Buganda tuwagira abaffe akulira entambuza y'emirimu ku kampuni ya Monaco Coatings Senyonyi Collins agambye nti tibakwatako okuwagira enteekateeka z'obwakabaka zonna kuba baana ba wano mu kuwagira Obuganda n'ekuyigiri baana ba Buganda tuwegaseeko nno ettu lya miliyoni 5 za Uganda omwogezi wa kampuni ya Alva Events Fatuma Nakiwala Kivumbi abebatesitesi b'Omwoleso guno yeebazizza obwakabaka olw'okuba omukisa okutegeka n'asaba abantu okujja nga 16 mu bungi mu lubiri emmengo obwakabaka bwa Buganda olw'okuba nti balina Alva Events nga abatesitesi ab'omugundu abagenda okuteekateeka Omwoleso guno Gagadde era nkubira bannayuganda omulanga mwonna watanaba kujja kwetaba mu Omwoleso guno ng'oleeta ebyamaguzi ebyo ng'oleeta ebyo by'okola ng'oleeta crafts zo jangu wewandise osobole okwetaba mu Omwoleso Gagadde kuyingira Omwoleso abaana abato bagenda kujja n'3 zokka era gw'omuzadde alina omwana tomukotogera muleete ayingire mu Omwoleso guno anyumye byanaabala byeyo omuntu omukulu ojja kujja n'omutwalo gumugo okuyingira Omwoleso guno omwana omuto wakusasula 13 ate abantu abakulu bakusasula omutwalo gumu nago gurawo mu butongole nga 16 omwezi guno gwennyini gwe tulimu okutuuka nga 25 mu lubiri emmingo Karuna Chibule, abaddeyo ku Radio TV Amasukulumu.